banti bambadde ekyanya wamali kukyawo ebinoga okwogerako mu bayizi basekitaliisi Lwanga nange nsobole okunojjola ebigambo nga mukyebyanyu byanojjoleramu olubambo nze musisinga osadde okufere Munnabusiro nkongera mukule n'atagwira kira kimu kiwoowo olulimi gwa ggulu atalina mazitalya ndi saava kubanga ndi mwana wa bambejja ndi mugenvu mu lulimi Oluganda era nga ndi ssaawa ssekitwalo kaluwoomya okwetoloola Essomero nabulamu basebo ne bannyabo ndi wa mukisa kaŋŋambe nti nsaliddwako ensiriba nkyagala nnyo ekyo okuba nti sobola okuganako n'okuganiyako nammwe abayizi eno kino kiwayi kyakumeka sinyafai kiwayi kyakutaano weewaawo nange nasomera wano era nkomyewo kubanga akasuga kagoba kisaamu amazzi gye gaali gakukutidde gye gakola ki gye gadda mbaagadde banange mwegweko mbuga lumanye engero tweyanza nnyo mulimu abakola olulimi Oluganda kiyitirivu nnyo bannange ndi muwandiisi ow'ebitabo era nga Buganda kyenjikoledde mpandiise ekitabo ekiyitibwa Olulasangeye eno dictionary abali ku Facebook kwenyimuza okulaba dictionary eno ng'erangibwa batera okuwuliza ku YouTube Olulasangeye dictionary erangibwa eno mumuze mufunze oba tterekero lya kuyiga mulimu engero mulimu ebisoko mulimu ebyafaayo mulimu ennono mulimu emizizo n'obulombolombo bw'Abaganda kale kitabo kirungi nnyo buli muyizi kyasobola okwekikulirako n'abaku kyamanya engero proverbs ebisoko idioms n'ebirala byonna byonna ennono z'ebyalo kasubi bakibamukuma kasubi nabulagala bakibamukuma nabulagala kugamba mulimu ennono z'ebintu ebyenjawulo ennono kutegeeza ensibuko y'ekintu tinze musisi naye erinnya eryo lyavaawa ddala timange bwe yali nga muzito oba ngaali muto oba yali mumbejja musisi n'ayita omwana azaalibwa mu Buganda bamutuma musisi ebyokuyiga bingi waliwo abali wano nga bayayanogerako mu mpaka ez'amaanyi ez'olulimi Oluganda waliwo entanda ya Buganda ebeera mu kyabasa ebyobujjajja mukimanyi waliwo engule ya Lubogola Simba ebeera ku Radio Simba eyo nayo nali era natukako kamalirizo kale nno kisobozesa okuwandiikira Buganda ekitabo kino nzize okukibanjulira ate era ng'omuyizi ndiko bbi wano kubanga nasomerawo musomesa Joel oyo twasoma naye era omwaka gwali 2010 etutuula siniyakuwa kale nno ndiwamusa nti ndiwaka ekitabo kyekino kyamitwalo 10 oyinza okugamba omuzadde nti maama taata bannange neetaaga okufuna ku kitabo ekiyitibwa Olulasangeye kiri mwanjina bukyofu mbalagirira edduuka lino liri ku Mukwanakeri edduuka exit 89 Denton Street Angelina Bukyofu otuukayo olugamba ekitabo Olulasangeye baba bakikuoba n'okukwatagana n'okusomesa Joel ate nange nekibaleetera oyo abakyegazeeko kubanga kirimu bingi nnyo nyinza okufunayo omuyizi amanyi okusoma olulimi Oluganda n'abasomeramu ekigambo wano bw'abaayo asobola okulusoma ajje atusomere wano temulina gwe mwesiga mu kusoma olulimi Oluganda jangu bantu ebitupaata enkadde awasimbeko tugezidda ku lw'entebe naye nga Angelina Bukyo erina amatabi emasaka mu Buddu ku Elgin Street kumpi ne Radio Buddu oba ku Muto Complex okujja na Tropical Bank nze musisigo sadde okufere Munnabusiro nkongera mukule n'antagwira kirekimu kiwoowo olulimi gwagu atalina gazikali alisaaba kubanga ali mwana wambejja omukeefu mu lulimi Oluganda olw'okuba nti ebigambo maluma tegagwa mu kamwa obisiibula ng'omusota bwe gwasiibula obwoya oba n'obisiibula n'obivaako kubanga embwa yava ku biseko omukulu ow'essimbo kigo ekijjamu emmere nga kitebalira okutula mu bukulu aba oli ali mu kasonda gamanange singa njogeranga oyo analaba enkuba asooka gendano kyokeyeganya omukitalekaawo omumayo naye mwagala ennono jukiza nannono n'olulasanga nasawuseemu eggono nze olulasanga enzizeemu akaayo oluganda mwisi lutaliiko komo sakala tawanisibanvekabyo olwabikono kuma batulaze enkano nomwana gwawano wakaako entalo wakula ntalo yetugeza mu yakasasa namanya kuddagala kwefuga wafuganti olwanyewakana kuyemisuyerumanya kasasika bweyatula mu ntebe nakuma ekibinja mumusajja mukulu katalamakitomulu bannange nakutayuganda mpola abaana baabwe bakumiseka bakulu abaana babalingo bagenda basenya tokona omugamba kate nasomuzonyuma omugamba kate nasomuzonyuma
ubize sanya yoga bengoma tetegerenga okozanira pesa byakusawa sai chikireke umiseko zalo kiza lumwalo omega ndo makizo limwamu omega ndo makizo limwamu zaya wowe zaya wowe amkukwera nakulira amawazangulu na yeye yabigenze muno tenje so mwana we muga kunya kukuse chiva kiboko wanyiza abantu